njagala nyimbireyo akayimba akagenda okunti emula omutima walayi nkusonyiwe nga kasufu ati ngenda tekako wano biti okoleki osabule sabule ate njagala oyimbe nga woozina shegeera olina okunsanyusa n'abalabi olina okubasanyusa sabule nkusonyiwe Bali balowooza nti siri siriasi okunjagala naye kati bakikakasisa tumukwano gwaffe mungi ddala ab'emimwa nga twawukane naawe katyondeke bangi bawulirizanga naye nafuna omulungi abasinga gwe oli musawo dokita obeyi akola buli kimu uno musujja n'emitima emirwadde Sonye, si que yo, o dangayo.